nabagamba ati simutwere kufangono But man you take a please. We respect the court. It's also see likes and views. Saga na kamera, the saga na kamera kuntu mwangu. I don't want any comment. Alikerawo kuzikola. Kino kiseera kyamaze oba kyali mukomera. Kibere kyakwekulwa mu kifuba n'okutereeza ebyo ebibi. Ate era nkubiriza abakulembeze ba Uganda fenna n'abantu bonna abali mu bifo by'obuvunaanyizibwa ne mu industry ya art. Tutwale obudde twogerengako ne bana abaana. Tubawabule tubaguidinge. Okosajja nayogeddeko naye ku simu ne mugamba nti abere mugumu omusajja yena obeera n'okwambuka naye tuba twambuka tuleme kulinnya kuba betulese wansi kuba oba okomawo wansi bw'ogenda okutandikirako okukola ki okukkirira okwewala okugwa ekigwa ekinene nnyo so kamusabire nja kuba njogerako ne lawyer we n'okulaba ngeri gye tusobola omusupportinga naye yetondere abo bonna batusizaako ebibi oba bakoseza oba banyigiriza mu ngeri emu oba endala abeere musajja mulungi ali talented abeere musajja wampisa bwebubaka bwemuwa ne banne so bali abafangono abalala mbakubiriza mwenna mubeere bantu balungi muleke amateeka gakolebwe nga galina okukolebwa tuyite mu mateeka okulaba nti omuntu waffe akola ki avaayo kubanga tewabeerawo omwana nakyana omuntu yenna wakola ensobi eba nsobi era tulina ogivumirira nga abakulembeze oba nga bannayuganda tuleme kubeera nga tutwalira amateeka mu ngalo. Mu nsi muno mwe tuwangaalira ffenna twaliyagadde okutambulira mbulamu obwakaserengeto ebbanga lyonna oba ebiseera byonna twaliyagadde kutambulira mbulamu bwakaweweevu bwakaserengeto bwaka essi bwakafaani naye ekyamazima tugenda okuwunzika nga waliwo ate obulamu bwe tuyingiddemu nga bwo si bwakaserengeto wabula bwakwambuka olusozi nga bwakwambuka olusozi Mukama Katonda bwatu bwe yatonda ensi yensonga lwaki mbagamba nti somehow somewhere ffenna twenkanankana era nga tuli ku mutendera gwe gumu wabula ndi wano okubategeeza nti si buli kusoomoozebwa kwe tufuna mbulamu bwaffe nti kubeera kuzze kutunyigiriza somehow okusoomoozebwa okumu kwe tusiŋŋaana mu bulamu bwaffe buno kubeera kuzze kubaako kye kutuyigiriza oba kubeera kuzze kutulabula ku ebyo ebiyinza okuddirira singa tusigala tutambulidde mbulamu bwe tuwangaaliramu mu kaseera ako. Mukama Katonda n'aleetawo embeera y'akagiriiki osobole okuba ng'otuula wansi ofumiitirize olowooze ennyo ku mbeera y'obulamu mw'obadde otambulira osobole okuba nga mu ngeri emu oba endala oba oliawo okyusaamukko odde ku lujegere olupya ove ku lukadde kyekino Balamu Balugahale kyagezezzaako kunnyonnyola Alien Skin oba oliawo bwe yagezezzaako kubanga mukubira kasimu ne boogeramukko n'ebimu ku bigambo wano byasobodde okuba nga atugamba bwe nvaawo awo lawyer ali mu musango gwa Alien Skin yagezezzaako okutunnyonnyola lwaki Alien Skin yagambiddwa okukomawo ng'ennaku z'omwezi 28 lwe lwokuna luno olwa wiiki eno yennyini lwaki yategeezeddwa nti akomewo nga 28 bangi baajaguzza ne bagamba nti Alien Skin kizeeyo mu kkomera naye mwategedde lwaki yazzeeyo mwategedde lwaki yagambiddwa okukomawo nga 28 This is the reason. Here is the reason. Listen and understand. Discretion to either grant bail or deny bail. So today, the court had the bail application as we made and said it will make a decision on Thursday. That will be 28th. That is 2 days from now. So the grounds that we make bail application are that every person is presumed to be innocent until he either pleads guilty or is proven to be guilty. So those are the grounds basically that we make, that we advance to court when we are making bail applications. So the court will make its decision on Thursday whether to grant or not to grant. Because court has its discretion, it can choose whichever side depending on the merits of the application. State ya Gambia aina abantu bangi ate n'abalala bakyanoonyezebwa. What is your comment on that? We heard that they are looking for other 18 people. You cannot tell because the church just says with others still at large. Their names are not known. We don't know when they will look for them. That one court cannot base on it. In our submission, we said court should not base on that. Deny people bail because you're still looking for others. What if they don't come?
those are the advancements that we made before court. Kanso bwetubadde ku kkooti omulamuzi agambye nti otegeezezza omulamuzi nti enteesaganya zitagenda maaso kituufu tugambye nti if they can give these people freedom, temporary freedom to be out on bail, then they will be able to initiate, to proceed with the negotiations and reconciliation processes. We have been encouraged always to make sure that these people, whenever you have a complaint, whenever you have a dispute in court, we make sure that we advise parties to explore the mediation and reconciliation processes so that we can have these cases reduced in court unnecessarily. If parties can reach an agreement, then the matter can be closed, having reconciled with one another. And actually, in the society that we live in, it is better when we handle cases with reconciliation. And that's the point we are trying to make, that now, because they were raising issues as we have not approached the victims. And now we said, how do you approach the victims when you're still on remand? So we raised it as a ground of granting bail so that the accused persons can be able to go and reconcile with the suspects, with the victims. otegeeza kkooti nti buwolereza musajja w'amaanyi era public figure eggwanga lino ekitasobola kumulemesa ekitasobola kumuleetera kutaataganya kunoonyereza kwa kkooti naye ate state nategeeza nti nno olw'amaanyi gaabo tekisobola kubanga kimulemesa kutaataganya kunoonyereza. Yes, we responded to that issue in respect of interfering with the investigations. We said our client has not been involved in any criminal cases and he has no criminal record. So you cannot charge him and actually convict him that he will interfere with witnesses and investigations when you have not presented any evidence that this person has ever interfered with any of the investigations or he has been found guilty of any charges. So we maintain the fact that he is presumed innocent until he is proven guilty. By saying that you will interfere with investigations, it means that you have already prejudged him that he is going to actually cause chaos, which is not the case. And I stated to court that when we are interviewing our clients, we talked to them and they actually said they have no intentions and they even don't have the capacity to interfere with any person's witnesses. State avuddeyo n'ategeeza nti nno mwabo abamu ku balumizibwa okuba nti bakubibwa alien skin n'ekibinja kye omu ku bo ali critical nnyo. In fact avuddeyo n'agamba nti omuwawabyo w'okubiri ali critical nnyo. Mwavuddeyo ne mulabako oba ne musobola okugenda kumulabako embeera gy'ali. Tusabye kooti on that issue that they should grant these people bail so that they can follow up and look at the victims, their situation. We said, first of all, the happenings happened on Friday, so the timing is still very short to judge whether we have visited or we have not visited. So we said that, actually when I was talking to the victim, he said, now how do I visit someone when I'm still in custody? I can only visit this person if I am granted temporary freedom, which is bail application, which is a bail, granting bail. Waliwo ka statement bannayuganda ke batera okukozesa nga waliwo omuntu omu avuddeyo n'abaako ebigambo byayogera mu public era nga ka statement yako batera kukoogerera mu comment section bakawandiika buwandiisi. Bamanyi okugamba nti omusajja oyo for example ono nga Balamu tya bannange Balamu abeera mugezi nnyo nga asirise. Balamu oba omuntu yenna ava okwogera ebigambo ebyo abeera mugezi nnyo nga asirise. Oba abeera musajja mulungi nnyo wa mirembe nga asirise. Naye waatandika okwogera awo otegerera nti omuntu oyo talina magezi wadde n'obwongera waggulu awo ku mutwe alabika teyeetisse mutwe wabula yeetisse lindaazi oba ng'obwongo bulimu buugi. Ka statement yako ku mulundi guno tekagenda kukola ku musajja mukulu ono ayitibwa Balamu. Bwe wabaawo omuntu omusanyufu era omuntu omusiimu eri omusajja ono Balamu Balugahara ebyaddala nze muntu oyo era simanyi oba waliyo omuntu yenna ansinga okubeera omusanyufu oba oli awo n'okusiima Balamu Balugahare. Omusajja okuva bwe yafuna woofiisi ye agikozesa nga bwe yina okukozesebwa. Balamu Balugahare okuva bwe yafuna woofiisi ye yategeera omulimu woofiisi ye gwe yina okukola. Era okuva bwe yafuna woofiisi ye musajja ayogera ebyo ebigwanira mu kitiibwa kye ekyoba honorable. Njagala otwala omukisa guno okumwebaza n'okumuwa ebirabo bye
nti abantu bangi bafuna offices bweziti ne bazikozesa mu bintu ebyekisirusiru, bafuna offices bweziti ne bazikozesa mu ngeri etasaanira. Naye Balamu si kuwogera nange, si kwogera, si mu neeyisa, si mu nnyambala kugamba yakyukira ddala yenna. Ate okweyisa obulungi Balugahare takitandikidde wano olwaleero, nedda omusajja ono abadde nga yeeyisa bulungi n'ebbanga eriyise, lwakuba nti ffe tubadde nga tumukwootinganga bubi. Wabula oluvannyuma lw'okulondebwa nga minisita n'afuna omukisa ogubuuzibwa ebibuuzo nga bimubuuzibwa abo abantu abali professional mu mulimu gwe bakola ogw'okubuuza ebibuuzo, Balamu Balugahare ebyaddala y'omu ku bantu abali simaati bw'abanga ayogera, y'omu ku bantu abategeevu bw'abanga ayogera. Ensonga bw'agikwatako okutandika okuginnyonnyola, aginnyonnyola n'ekitiibwa, aginnyonnyola n'obukkakkamu obugijjudde. Ebyaddala omusajja ono obwa minisita bwamugwanira. Ekifo kino tebaamuwa kyabwereere, nedda. Newankubadde nga Museveni sometimes amanyi okulonda ng'alonze empewo, amanyi okulonda n'alonda bubi, but this time round yalonda bulungi omuntu agwanira okubeera mu kifo kino, oba omuntu ekifo kino gwe kigwana. Balamu Balugahare njagala okumwebaza okweyisa obulungi. Nandibadde mbaako ekirabo kye muwa singa mbadde nnyina wensobola omusanga, naye munnange nze Kadongo Kamuwa bwe namusanga wambeeko ekirabo kye muwa okumwebaza, naye nga bambi yebale nnyo, yebalire ddala, akoledde ddala bulungi, tusiimira ddala nno byakola. Museveni yamwapointinga, naye ebyaddala yalaba omuntu asaanira ekifo ekyo ng'era akigwana, ate naye n'aba muntu mukkakkamu. Balamu Balugahare is down to earth, musajja ateegulumiza, musajja mukkakkamu, musajja asobola okuwuliriza ensonga z'abantu okusinziira ku mitendera egy'enjawulo, era n'asalawo ng'obuyinza oba ng'amateeka bwe galagira. Twamulabako emabegako wali yafuna omukisa ogusisinkana omuvubuka eyakera ku makya n'abako ebigambo byayogera ku mwana omuto Kibbebi Bambi. Omuvubuka oyo so baamusiba n'okumusiba. Ne Balamu yavaayo n'ayogera ku nsonga eyo, n'amuwa amagezi bwe tabalina okutambuzamu bulamu bwe, ate n'omwana omuto oli eyali abused n'agezaako kulaba nti afuna justice, kubanga wadde muto yali tasaana kuvumibwa oba yali tasaana ku abusingibwa. Kati ne ku nsonga eno ya Alien Skin, Bambi Balugahare agezezzaako nnyo okugyogerako mu mbeera ey'okulaga nti buli muntu yenna asaanira okuweebwa respect mu kitiibwa mwali. Buli muntu yenna aweebwa ekitiibwa okusinziira ku level kwali ey'okuweebwa ekitiibwa. Nti wadde Alien Skin muyimbi w'amaanyi, agezeeko nnyo okubeera omukkakkamu, kuba si yasoose okubeera ow'amaanyi. Newankubadde nga somehow abasawo baakoze ensobi oba baanyiizizza Alien Skin ne bakyaliibe. So Balamu tawadde Alien Skin manyi nti oli wa kitalo, nedda, asigadde amulesaawo mu makkati. Toli wa kitalo naye wadde oli w'amaanyi.